ambala busiza bwe bale kutugoberera. Omuyimbi abayikiddwa nga Sheebah Karungi olunaku lwaleero ebadde birthday ye, ye gy'agamba mbu aweza emyaka 3 mugumu. Bw'aba aweza emyaka 3 mugumu kiba kitegeeza ki? Aba yazaalibwa emyaka 3 emabega mu 1900 ndowooza nga 89 aba yazaalibwa. Olwaleero ng'ennaku z'omwezi 11. Ogwe 11 ebira birthday y'omwana omuwala Sheebah Karungi. Birthday eno tagijaguza nga nkalu, kyakoze asazeewo ajaguze birthday eno n'ekirabo eky'omuwendo ye business gyataddewo empya ey'ebbaala erimanyikiddwa nga Red Terraces. Era akabaga kano ku Red Terrace gikabadde, era ng'abantu bonna abadde kabaga kano babadde bambadde kala myufu nga bateekateeka birthday. So birthday bajinyumiddwa ku myaka 3 mugumu. Tetumanyi omwana wa Sheebah n'omu, tumanyi kimu music career gyatambuliramu. Sheebah ono okutandika okuyimba mukimanyi bulungi nnyo, okujja ku sini yali dansa mu bannaffe abaobsessions. Omwo yavanga eddansa okugwa n'avaayo n'afuuka singo. Bw'afuuka singo najja afunibwa tiimu ya bannaffe aba Jeff Kiwa ne ba Alani OTNS, they were promoting for the last past 8 years to 10. Ngabali mwona, ilange chintu. Si Sheebah Karungi achikuba. Chiwa mzimbi na mfura one of the best artists in Uganda na mchala. Na bilanga ya singa up to date. Ilanga bingi biyamu kone mbe. Akubye tuni kutuni ulimuaka wane hit. Senta afunye, Jeffa mzimbi dama kama runji. Mnye nye mgama nisaidi zeyo mwagende mwurumo kubinyaja. Huyo ya mzimbira kampuni ya padi nabili na haji mwilao kati huyo ya mkone debara chitegeza disente mulichimu chilikiria uwe chitegeza ngaweze miaka jasa tumugumu tetumanyi yo bawe tumanchimu shibango mtu ni mama we ye mchara kabatoro ni mama we amuzara uwe chitegeza. She came from a humble life yo wavu up to where she is uwe chitegeza. Ya ye mchalo yu, babu nominatize kuno mwaka mu MTV European Awards ezo zaalimu, MTV M Awards. Ilanga mmulonde, simenye wazaku mwane, vya sipete zina kubwa, mmulonde, msubscribe, ngeku bintubye. Ye mchalo, manyiki duanga Sheebah Karungi, agundewe bara, na jaguza nemi ya kasatu mugumu, bara bayita Red Terraces. Gela kushome diya kumutuje, uja kusuno kubanga ufulemi ukatagana ni bara li, ye program ze. Yes! This is what we say. We say abayimbi abasinga obuntu tebateeka investments mu tebateeka sente mu investments zisingakawo bokasaba ogule mudukeza ebbeeyi nga baluza buli kimu kiwedde. Naye omukyalo ono ne Spice Diana balina liigi gye balimu yaabwe. Spice bw'akola kino, Sheebah ng'akola kino, Spice bw'akola kino, Sheebah ng'akola kino, ng'ekintu kitambula. Kale mwe banyokwa nga mutugoberera nze wasoma tubaza management yonna ekoze ku Sheebah omutuusa waali.